Florence Kirabira. Trust building. Kati kyagambye ekyo kye kinza ku trust building. Abantu banesiga ebitongole ebikuuma ne ba institutions ezili responsible kunganya emmundu ezo. Omanyi abantu abo b'olaba nakati balina obwama bwe boogera abatulaba ku TV. Mukyala Florence Kirabira bamulaba ali wano. Brigade ya Jeno bamulaba ali wano. Ne mukulu Simbwa bamuwulidde gy'ayise mu bitongole ebikuuma. Bakakasa nti bwe mbaka ngambe nti Ivan Kyeyunayi n'emmundu ye yagikukulira waka bwagireeta n'agikwasa mukyala Florence. Tewaliwo abalinza abo bw'aba afuluma bamunyweze nti obadde n'emmundu bulijjo mu bukyamu. Omanyi ekyo kye kimu ku bizibu nnyo byaleeta n'abantu kangendeko ebbali ku butali kw'ebyo. Abantu okulekeraawo okuyamba. Nakano mukamanye, mu poliisi mukamanye. Abantu okulekeraawo okuyamba. Oli bwe yasanga nga accident ebaddewo bwetyo, oba emmotoka ekubye omuntu n'edduka. Ne bagamba nti bwana Kurayije civilian ali wano, abwa atwala ku muntu ono nga bw'atuuka emulago. Bwana Kurayije gwe musooka okukwata, abannyonnyole accident eriwe yabu. Nga talina nakyamanyi kati nekireetera abantu. Ne bwasanga emulungaga ndi nze ntwala akubiddwa emmotoka batandikire ku nze. Omuntu ono bw'anaaleeta emmundu, trust building, akakasa anaafuluma mirembe n'addayo eka ne yeetaaya. Secondly, waliwo n'ekirala nga Ivan Kyeyune ye yaloopye Simbwa nti ayina emmundu. Ivan Kyeyune protection ye eririddawa okuddayo eka banne ba Simbwa ne bwe mba mwazze nga kangezaawo Simbwa yagiremedde ne mugenda oba bageno Kurayije be baginonyeyo. Ivan Kyeyune akakasa atya nti poliisi tejja kumanyisa banne ba Simbwa abalala abayina emmundu nti nze nawaddeyo Simbwa. Trust building between security institutions nafu abantu. Nange ka munzikirize nzije ka kantu kano wekabeera kenyo kandeetera embeera etali nnungi. Kasita tuli bageme bwowuli obuzibu sanitizer nina ekintu kyogyeyo ekyo kya trust building kikulu nnyo kubanga mu buli mu nkola yonna yonna gy'oba oteese waba tewali trust building teva mu birungi bimala. Naye no programu nga bwe bagirowoozaako nga baagala nti of course kitukakatako ffe abali mu bitongole ebyokwerinda okulaba nti ffe tukikolako okuleeta embeera ennunga mu bantu. Kati eno programu yayongeramu ebirungo kino tekolagana naffe ffeka ekolagana n'abantu ba bulijjo abakulembeze b'abantu abali eyo ku miruka abali eyo ku madisitulikiti abantu baabwe be beesiga era be beerondera. Eno programu eweereza abantu ba bulijjo obuyinza okulaba nti nabo basobola okuba nti be bamu ku abo abakubiriza abantu baabwe era emmundu zino bwe bajja ziri bazireete ewaaba be beesiga. Kati oba weesiganyo kyamaniwo gwe walonda gimutwalire mpola. Omubuulire nti munnange ekintu kino kibadde kinzitoweredde naye nga sina bwe nkijjayo kiikyo agala kumanya biddako. N'abamadiini nabo mwebali n'abababuulira enjiri gye bali bannaffe ba sheiki bannaffe ba reverandi bishops babyogerako kati kadumu kasawe mba nakukulira emmundu yange nga ngende wa bishop bukomeko wali namukozi mpola ndi bishop akantu kabandi kwa wenenya nga bannaffe abakatuliki bwe bagenda okwejjusa munnange abo bakurayije bwe bakatuliki ne basimbwa ne bakulembeza bannaffe bebina ebyenjawulo nga abavubuka gye bali nabo ba youth counselors mubawulira ba women counselors abakulira abo abakuze mu myaka ba eldale nabo gye bali nabo baweebwa obuyinza mu programu eno era twatambuza programu eno nga twagala tukakasa abantu ba bulijjo nti kino ekintu kyammwe si kyaffeffe kanamwe mukikwateko mulabe nti mwekolamu omulimu nga mmwe kubanga kyali kibaddewo mu engulu eyo olutalo luli olwaliyo olwatwaza ebbanga emmundu zaali nnyingi kakati awo abakulembeze b'amadiini ne beenyigiramu ne babuulira abantu bannange tukoye entalo tukoye okubeera tubundabunda ennyo enkula mujeyo emmundu era waliwo bishop awerang'o yakeera ku makya n'asanga emmundu nga baziteesawo ku mulyango ewe sikatonadduke buddusi naye omulimu yali agutegedde
era olaba nti ne chairman oyo gwesiga ajja kuvamu gwejireete mpola mpola nga ne chairman oba alina wali ogimuteerawo ajja kumanya nti gwe guno omulamu oguliwo kubanga eje tutambulidde tubadde tubabuulira nti namwe kibakwatako era mukitwaze mu maaso n'essaawa eno bakyakikolako naye mukyala Kirabira bachairman abo mubasunsudde bulungi bayinza okusooba ne baziteekawo ekiro bwakeera ku makya chairman n'alaba emmundu nnya ekaawe n'amagamaga nga tewali azirabye n'azigyawo mpola ate n'azisigaza asolo kikola bwato naye era ekiseera kituuka etteeka nerimukwatako amini amateeka gensi eno era gakukwatako bagamba omukono ogwa gavumenti omuwanvu kubanga era bw'oba ogisigaza oba ogisigaza mu bukyamu oli abadde nayo mu bukyamu n'asala waagiwe nawe ng'eteekateeka gy'olina nkyamu ojja gikozesa mu bukyamu era bakukwata ndowooza yo bamukwata giba misanga ebiri naye eno program yateekawo ekyo ekisonyiwe amnesty nti ojja kusonyiibwa kuba weeretedde mundu nga terya kuwaliriza oyo osonyiibwa tebajja kuswaza tebajja kukwata tebajja kuwandisa statement nga bwe bakirowooza kati eno program nga bw'ogiraba eri yakaseera katono era singa sisite kwali kutataganyisibwa okwo kw'omwaka okwo yali yakubeerawo from September to December ntono nnyo neetumala nga tuli bubi ebintu biri bubi program nyimpi ng'ekomenkereza nga asatu omwezi guno era kyova olaba tukubiriza abantu nti bakozesa akaseera kano akasigaddeyo kambuuze mangu nyiko w'abalabi naye mbadde ngamba nti si program eno yokka gye tukoleramu ekitongole kyenkulira kino kimu ku kawairo mu pulaani yaffe ekikulu ennyo nti tulina okubiriza abantu bulijjo bajjeyo emmundu ne gavumenti erinawo programs nyingi amnesty commission kino ekibiina ekikwataganako abo abagenda mu nsiko kiri under minister of internal affairs nakyo kikowoola abantu muveeyo mu bujeemu eyo gye mwawabira mukomewo kyembadde njagala okubuuza ndowooza olinga kise ne bwetuuka ennaku z'omwezi asatu still omuntu bw'anaaba agiina mu bukyamu yadde programu yamwewedde era asobola ogireeta amnesty eri eba esigaddewo nti bw'oba gwogirese voluntarily ne bwe ngitwala ewa geno crye anyaniriza bwaniriza nagayo wogirese tumwaniriza kubanga ajja kuba ayambye nga ziyiza bingi ebyandibaddewo nga bakozesa emmundu eyo temukiraba mukalamoja abakyala bavaayo ne bajjayo emmundu ne bagamba abaami mwe mubeereyo nze kanjitwale kubanga atya nti omwami bw'anaagenda oba oli abajjamuka bulijjo temubalaba ku mawulire nga bafukamira n'emmundu baziwaayo mu bannaffe abamagye yenkola weeri lwakuba nti tetwagala gikozesa mba mulinamu kyemutwemulugunyamu nze ndi wano ngamba kakasa nti tebajja kuvunaana oba okikoze mu bulungi lwaki bakuvunaana Omaze okukakasa oludda olwo ku lwa poliisi nja kulinda ne mukulu kulaigye ku bambazi b'ebibombole bya green naye atukakase naye kansuke ndo